Zembere n'abakazi mu nyumba olebe okulya balye nango babemba nkolanga nkoze olumu mbere basomanga ofunanga akadde noberanga basoma abaana ku ssomero nti ono waali nono waali n'omanya sikulwanga okumala ubugo lubale uyani aso nakigana mu Roset aliwa Wanyitana Chimbo. N'olutunulya olw'ematule tolwalemu okuzaala lulingo olwamira ekive tulali kabanza ndi mukuyita abantu lulinga empirivu minti noleko kitunulya ebigomesi kulya mmere yange mwana yakulema okuvaamu yadde n'akamu muleka oyo n'akawunde Sofia Wanjisebo. olweko katunulira kano kalinga akanyu ka walaji kalinga akali obutungu n'okatuulamu konna ku Lusuumu nakidde Wanji mwami. obulaba nani Mukama Katonda tuzalepo apokoma yogutwe gulemeddewo gonna kunsinikira binnyo andyako nemmere oyo olutunuuli oyo Namale Christine Wanji mwami. kwambala bijowolo n'okwekolako gwe mulimo gwokagwoka gwosobola okukola ebyo yabyenkoko ekibikwekwatisaako kiki nyini asikiriza abeere enamba emu temujja kummanyira nsi oli yenamba emu olyoka omutu obatunuuli Betty Nagadya Wanyitana Chimbo. Sabanaga erinnya limufa mudibe ewammwe ne mujja mwetunga emmaka gange n'omwana wange omubyalemu okuzaala byonna noleko ebitunuulya wekyesowolayo ebisikaati ebyekiddedde olyo okikuba oluyi mu matu Bettina Mwami. bannange ate ono naye tojjukira luli gye twagenda wakali akasajja kali akatono kana akawamu kewavuma akakalabaati ye gye namuwa amatula ndudo okukuba ku miggo weetegeke nga tumaliriza ate ono Sofia Nakityo Wanji mwami. ate ono namuleeta tojjukira naawe luli gwe twasanga eri oli omusajja ono omulema kati neiba yalina kalina balowooza wali empawatiro mwatu si kabi nnyo si nnyo si kabi naye naawe mbadde sikubanga ku miggo naawe weetegeke emiggo gyo gya lwaleero Luswata More kalo nakaleeta naye kalemeddwa okukula nakaita kakakulekulemu kalemeddwa okukula ku ssente zange nenkasiba n'enviri katandika okulaakulamu kibirya magunda be wootuuse alla maaswala taata ngenze kuwabira ku poliisi